tude kusaidi yebyemizanyo ebitone batugaba byatutumuka nnyo ku mulembe gwe nyo yakikola atya yakikola amini yagamba wano wajja w'emizanyo gy'ol Africa Games gyali gikwatagana na boxing era boxing oyo yali Lugogo kati Idi Amin yagamba nti ye yali muzanyi wa boxing yali mukubi wa punch era nga ayimirire mu punch mu ring n'alaga engeri gye yazanyanga mu boxing kakati bwe yazanya ne boxing omu ku bantu be yazanya kona ye boxing yazanya n'omwami bamuyitanga Grace Serwaji he was a policeman era nga mukulu wa bikonde naye yali muzanyi wa bikonde nnyonnya Serwaji kakati Idi Amin ampa ekikonde n'agwa ba knockout oba yali real knockout oba yali kipange gwawo nange naye abantu abaliwo n'abonna waliwo balaba nga Amin akubye knockoutfranga 2 minutes ngamuwaddeke onakawnakubye knockout kati Amin bwe yamala akyo ngaatyotyo this is very good njagadde okubalaga nze bwe nebazanyanga ebikonde nga nze kuba knockout katugenda kuzanya bizanyo gwa bikonde gugerekwera abakubi b'ebikonde mwena mukuba knockout temugenda kusalibwa ku points points bayinza okubasaliriza gwe kuba knockout akivemu era abazanyi ba Uganda abasinga obungi ku muzanyo ogwo bakuba nnyo knockout kati ebikonde nebipiikingira awo abantu nebaagala nnyo omuzanyo gw'ebikonde nnyo ne ba boxers nebaagala nnyo omuzanyo gw'ebikonde ate abawanga n'ebirabo n'abaagenanga okuzanya ebweru wa Uganda oba abaagenanga okuzanya emizanyo gyonna ttiimu ya Uganda neewangula nga bagiwa ebirabo kati yensonga liye yapopularizinga nnyo omuzanyo oba emizanyo mu Uganda n'omupiira kyekimu bwatnomupiira kyekimu kyonna byonna kuba teyayagalako kintu kimu wabula kyo kiri yakiraga nti yakikuba ng'ali mu ring enteekateeka za Uganda ng'egenda mu World Cup kyali kitya zaalinga nnungi zaalinga nnungi babateekateeka nga bulungi ne bagenda era abazanyi bafe abamu abawangula mu World Cup oba mu Commonwealth Cup baweebwa ebirabo abalala ne babbulwamu ng'enguudo bakibuwa ne babbulwamu ne babuwa n'akantu ekintu ekyo ekyokugaba akantu ako Amin yali akyagala nnyo ndowooza ng'alaba kimukolera kyekyo naye thank you nga tekuli kantu akuwerako akantu emizanyo gy'emmotoka emmotoka z'empaka waliwo wano kyayitanga Uganda Rally Uganda Rally yali esikidde era East African Rally ey'emmotoka bakaka abo boolaba yabawanga emmotoka mpya abawangudde oluusi ezimu mmotoka baazimuwanga ng'ebirabo mu mawanga amalala ate n'azigaba wano ekyo kisoboka okuba nti yali ng'azigaba naye ng'ekizimugabya security bwe mmotoka ezo ezimu yali nga ndowooza suspecting sijja kugitambuliramu okubeera ku safe side kale mmotoka yabagituwadde mu Uganda naye nze nina mwentambulira kati eno nti kanjiwe so and so bebateekangawo rale z'emmotoka ezo ayawangudde emikono ng'agibeerako egyarale ngaabaako n'okuvuga avuga naye tavuga very long era ng'avuga nga bulijjo era abakulembeze n'omuzanyo gw'okuwuga ng'omuzanyo gw'okuwuga